Olunaku lw'eggulo bwe yabadde ayogerako eri eggwanga, Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni yategeezezza nti wadde obulwadde bw'Ebola buzze butuulibwa ku nfeete, wakyetaagawo kaafuba ow'enjawulo okulaba nti obulwadde buno tebulumba bayizi mu masomero. Teachers must ensure that the general and key messages of Ebola are available on the notice board at school, so that if some children have not heard at home or anywhere else, they can go to the notice board in school and read the instructions of how to protect themselves from Ebola. Kino kirina kukolebwa wamu n'okussa mu nkola emitendera gy'okutangira ekirwadde kino egyateekebwawo mu minisitule y'ebyobulamu. The emphasis on hand washing with water and soap. At critical points in schools, there must be some water and soap for children to continue to strictly wash their hands and keep themselves clean. Olwaleero tutuuseeko mu masomero ag'enjawulo okulaba waawe gatuuse mu kussa mu nkola okuwabula kwa minisita. Ku ssomero lya Midland Parents Academy tusanze abazadde n'abantu abalala abayingira mu ssomero lino bakeberebwa ebbugumu wamu n'okulaba nti banaaba mu ngalo. Kuno kosa n'okufuna bye bakwatako nga kino kibadde kikolebwa ab'ebyobulamu abaleeteddwa ku ssomero lino. Munda mu ssomero abayizi babadde bateereddwawo ebifo aw'okunaabira mu ngalo. Naddala tugezezzaako nnyo okugoberera guidelines za Ministry of Health. Tutimbye ebipande buli mu kilaasi era ne ku noteboard webuli, even at the gate. Kati omwana atisoma n'ategeera nti sirina shaking engalo na munnange. When shaking engalo ngenda funa Ebola. Embeera gye tusanze ku ssomero lya Midland Academy teyawukanye nnyo ku eyo ebadde ku St. Kizito High School na Mugongo, ng'eno naye abazadde abazze okukyalira abaana baabwe babadde basooka kukeberebwa. Era ebintu ebyo tubiteddewo era twongedde obbikozesa kuba tubadde nabyo, kubanga COVID abadde taggwangawo ng'era tukyayongera omwekuuma, era n'Ebola wazze twongeddemu amaanyi mu ngeri ezo ez'omulwanyisa. N'abasomesa nabo bafuddeyo okusomesa abayizi ebikwata ku kirwadde kino. Tugezaako okusensitayizinga era abaana bamanyi nti nno Ebola bulwadde bwa bulabe nnyo. Tuwulidde abaana engeri y'okwewalamu obulwadde, ne ku masomero gaffe tutaddengawo banaabira engalo, tufunye abasawo ab'enjawulo okuwulira ku baana bano nti obulwadde buno butambula mu ngeri yeeti. Wabeera n'ekintu nga ekirwadde alina kyakimanyiiko asooka n'amanya obubi bwakyo, kati nkesi bataddewo okunaaba engalo ajja kumanya nti mba nina okunaaba engalo. Ekineeraliikiriza nga nze candidate, yes, ekiyinza otuleetera nena okugenda mu lockdown nga before. Abakulu b'amasomero bano batubuulidde lwaki tebasuuliridde kussa mu nkola ebiragiro bya minisita. COVID yatuyisa bubi ng'omwana asomako 2 weeks ne baggalawo essomero. Kati ate Ebola wajja tugenda mu bibuuzo. Kuno kosa n'okuba nti ttaamu ey'okusatu y'esinga obukulu mu lusoma lwonna, nga n'olwekyo abayizi tebalina kutaataaganyizibwa. Tugenda kufunamu okutaataaganyizibwamu, naye ngamba nti obukozi engeri gye tubadde nti tumanyidde enkola y'okulwanyisa COVID, kino kigenda twanguyira nnyo.